okukolera ku muntu permit oba okufunira omuntu permit kuba somero ate lyerilambululira IOV oba government nti omuntu oyo tumutendese n'olwekyo tumwesiga then ba IOV ne basinzira okwo ne bamuwa test awo n'alyoka afuna permit ekirala driving school kati ennaku zino byavaawo biri bye baakolanga nga buli ayagala agenda okugira ku testi kati ebyo byavaawo tusinzira ku system era ntula mu ofiisi yange nensetinga system computer nensaba tusaba busabi then message negenda eri mu bakulu ba IOV okusabira oba kye tuyita okubookinga okugenda okukola test kati omuntu atayina driving school ebyo byamuyitako takyasobola kubikola wa driving school ate ng'eri mu mateeka etali mu mateeka oyo ajja kuba tasobola kubanga ne system tebagimuwa ali mu mateeka yekka gwe bawa system okulaba nga akola ki ng'asobola okukola ekyo ekintu abeera amanyiddwa era nga system emumanyi n'olwekyo oyo abagamba nti bamugamba nti basobola omufunira driving permit ekyo si kituufu abo bajja mulyako ssente ze zabwereere ate ekirala ekiriwo omuntu atalina ofiisi oyinza otya okugamba nti akubuulira nti agenda kufunira driving school manyanga driving permit ogenda kumusanga waayo ssente zo nga gy'owa ssente omanyi nti ki nti ojja kuweebwa receipt era ne office gy'obanja ogimanyi naye kati owadde omuntu azze buzzi akugambye agenda kufunira permit omuntu oyo ogenda mmusanga wa ekintu ekyo nakisomesaakokko nimbagamba genda awali office office tajja kulya ssente zo ate ne bw'aba aziridde osobola okukireyiminga oba okuvunaana n'ogamba nasasula wano ssente naye ssente zange ono tankolako kati oli onoomusanga wa okumubuuza ensonga ezo ekitegeera n'olwekyo ekirungi ekiri mu driving school kyekyo tosanga muntu eyo n'akugamba nti asobola okufunira permit kuba talina recommendation okufuna obufunyira nazi permit olina okugenda balina kuwa recommendation okuva mu driving school eri mu mateeka eteekako stamp newandiika bbaluwa nekusindika mu face technology then ne bakusikaaninga ng'esinziddeku eyo bbaluwa kati oli agenda kusinziira ku ki segeera kati bye birungi ebiri mu nsonga eyo then omulala yabuuzizza nti tini namba ne nini namba kyeki enjawulo ya nini namba ne tini namba nini namba ebeera ya national ID omuntu alina okubeera ne national ID omuntu ow'obuvunaanyizibwa eyo gye tuyita yebeerako nini namba national ID atalina buvunaanyizibwa oyo teyeefiirayo naye ow'obuvunaanyizibwa alina okubeera ne national ID yemuyamba okukola buli kimu oba kugulawo akawunti oba kukola permit oba kukola biki osaana okuba ng'olina national ID oba nini namba then tini namba yeyamba ku bantu abo abeetaaga okukola okukyusa amannya aga gundi zaabwe kaadi z'emmotoka oba kaadi za piki oba okufuna piki empya oba okufuna emmotoka empya oteekwa okuba ng'olina tini namba oba tolina tini namba ebyo tojja kusobola bikola kwegamba ekuyambako mu kusasula emisolo egya gavumenti naddala abo abalina emisolo eminene oba ab'amaduuka abaaki abantu abazi kampani balina okubeera ne tini namba gwe mugaso gwa tini namba then ekibuuzo ekirala omwami yatugambye nti abatakisi enkola yaabwe mbi nnyo bagenda bavuga nga bwe basiba ne babatomera emabega n'agamba nti ye avaayo n'amukuba empi ekyo kibadde kikyamu nnyo taba mutuufu kukuba muntu mpi kubanga olwo ye abeera yeefudde munamateeka ate n'abeera ng'ayawozesezza omusango
era n'alaba nti oli bwe businze yeefunga omulamuzi era n'amuwa ekibonerezo kya